Omulimu ogusooka gwa kusitula buto, ogwokubiri gwa kuzaala, ogwokusatu gwa kuyonsa, omulimu ogwokuna gwa kukuza mwana. Era kyova olaba ekigambo ky'okukuza buli mulimu gwonna bw'ogutunuulira nga bwe gyagenda gisengekebwa obukulu bwagyo bwe giri. Okusitula olubuto kikulu naye kikisinga obuzito kuzaala. Okuzaala kuzito ekisinga obuzito kuyonsa. Okulwaki kubanga okuyonsa kulimu okwagala osobola okugaana okumuyonsa omwana n'akaaba nisirina naye bw'abeera mu lubuto tolina woogaanira akusikamu akulekerako yakulekerako ng'amaze kukuta tolina enewaadi gy'osobola kugamba nti omwana ali mu lubuto namulese n'akaaba omwana olubuto namumya ekyokulya no akijjamu yakulekeramu era wetulabira nti takulekeddeemu tulaba mukazi kutandika kukyuka n'azimba ebigere kalishamu n'amukendeeramu lelelele byonalele mukazi n'azimba olubuto ati fe olw'obwavu bwavuga nti atambulemu azimbye buto kubanga kalishamu taliimu omwana amumazeemu kubanga wali yeetolerako nga bwakolaki bwayagala kyobola omukyala yenna after 4 hours after 2 hours asaana abeeko nekyali ng'ali lubuto ate ekimuzaamu amaanyi ati ng'ogwowoza naguza akawunga kebagenda okulya ekyemisana